era nange nagabanyeko ku bubaka obwo Ssaabalabirizi bwe yaweereza, n'ansaba bwe tuba mu kusinza okw'olwaleero obubaka obwo mbutuuse eri abakkiriza nga buva eri omujjajja temwogera nga muva eri omujjajja abaayi nga buva eri omujjajja era Patriarca Theodorus. Okusooka yatwagaliza amazaalibwa amazuukira ga Kristo amalungi, naye n'atunuulira ensonga enkulu ebigambo Yesu bye yakozesa nga asoose okusisinkana abatume. Yakozesa ebigambo byali nga bibiri bisatu: emirembe gibeere nammwe, n'omulundi ogwaddako era okubasisinkana eyo y'embuuza gye yababuuzaamu, n'ogwokusatu nekitulaga okusinza ku Patriarca nti emirembe kikulu nnyo mu bulamu bw'omuntu ku nsi kuno. Ye nnamuziga eyeetooleerebwako ebyo byonna omuntu bye yandiyisemu mu bulamu obw'ensi eno. Era n'enteekateeka y'okusinza kwaffe ensonga y'emirembe gikkaatiriza nnyo. Kabona ayogerayo ebigambo bibiri bisatu n'abaga nti abaye emirembe gikole gibeere nammwe, nammwe nemuddamu kibeere nammwe. Kakati bw'avudde awo ng'amaze okugitunula embeera eyo neera yeeraliikirira n'aga nti abasinga tulowooza nti bwe tutebeera na ntalo olwo tubeera n'emirembe egibukadde olw'okuba tewali ntalo, tewali mmundu zivuga. N'aga nti aa, emirembe Kristo gy'ayogerako gisingako okubulawo kw'olutalo, kubanga waliwo ebintu bingi ebibuza emirembe bulamu bw'omuntu ng'oggyeeko emmundu. N'aga nti omuntu bw'aba omwavu taba na mirembe, n'olwekyo nti obwavu bumalako abantu baffe emirembe. Nti omuntu bw'aba nga talina kintu kikye nga kyalina alowooza nti ekyaba kimubbako era taba na mirembe. N'amanya nti waliwo abantu abadduka wano na wali olw'ensonga ez'ebyobufuzi, abalala ne bawambibwa, abalala ne baggalibwa mu makomera, abalala ne bafa, era abantu bangi abakwatibwako ezo ensonga tebaba na miki, tebaba na mirembe. Okulwala n'oba nga tolina ddwaliro lyogeramu kujjanjabibwa, emirembe gwe gikuggwako, n'abantu bonna ababakubeerawo okumpi nabo tebaba naki, tebaba na mirembe. Okuba n'amakubo nga gayitibwamu nga si malungi naye ng'omanyi nti ensimbi zifuluma ezandiko z'amakubo ago, abantu abalala ne bazezza, emirembe gikuggwako, n'abantu abalala bwe balaba ebintu ebyo tebaba na mirembe. Obutaba na masomero malungi, obutaba na kulabirirwa kulungi, ebyo byonna abantu bimalako ki emirembe? N'olwekyo n'akubiriza abakulembeze b'ensi naddala eza Afrika gy'akulembera nti bafube bagezeeko okulaba nti abantu babawo emirembe egyo, emirembe egirina akakwata ne Yesu Kristo. Baleme kulowooza nti bwataba lutalo olwo abantu baba n'emirembe, wabula bagezeeko okulaba nti abantu bava mu bwavu, bafuna obujjanjabi, basoma bulungi, balya bulungi, beebaka bulungi, ate nga tebalina n'ebyo ebibatawaanya nda bwe tugenda ku sayidi ey'obufuzi, abantu okuba nga bali ku ddukadduka oyo, bali ku ani amulabye, wuyo bamututte, wuyo ba, ebintu ebyo byonna bimalako emirembe. N'olwekyo n'ayagala Kristo oyo bwe tujjukidde olwaliro okuzuukira kwe, abe ng'abukala mu mitima gyaffe, abe ng'abukala mu mitima gy'abo abatukulembera, Mukama baateekawo ati batukulembere, bamumanye nti ekiwa mirembe, era batusobole okutaba nti nibayambako abantu b'ensi eno, abantu abo abajaguza era abamanya Kristo, okuba tibafuna emirembe, emirembe gyannamaddala.